Nzera, Madame Flavia, Zanino Motoyan Taman, Zera, Zanako, Michibicho Moton, or Mabo Bia Pontia, Uganda Cola Wat. Big grammar to unpolitize every launch. Uganda Funa Katungu Wakati, Okasalamu Wakati, Boating of Alabankasazem. Bomano Kasalamu Wakati Boti, Uganda Kufuna Uru Papula, Omaro Wandika called Papula. Teka ko amanya ko muntu oyo gwo uliro yagala okusengula okujja mu kifo kyalimu oba mujjawo omuntu yenna akumazeeko emirembe kino kyogenda okukola kwata akatungulu kano teekamu amanya g'omuntu oyo gonna abiri teekamu amanya bw'oba omaze iwamuko ku munyi bw'omaliriza okuteekamu omunyi ogwo gatta akatungulu kano bwoti bw'omala okukagatta ogenda kufunayo akabeera akeeru akabeera akaddugavu okagatte bulungi ogereke ebigambo ebigamba nti njagala mbaawule nga bwe njawudde akatungulu kano njagala okujja mu kifo ekyo ky'olimu nkwongereyo mu kifo ekirala gwe simanyi oyina neighbor akuloga simanyi oyina neighbor yakufuukira ekizibu simanya oyina omuntu akulemeddeka kumazeeko emirembe kino kyogenda okukola okusangula omuntu oyo okumujja mu kifo ekyo kyalimu omwongereyo simanyi oyina mujja wange nze mujja wange andogedde abaana mujja wawo mmanya amannya kino kyogenda okukola mu separating ne bbaawo mwawukanye n'omusajja gw'olina okitegedde oyina bano bandoga ndoga simanya omuntu akuloga kumazeeko emirembe mukole ekintu kyatali yeerabira ave mu kitundu ekyo yeeyongereyo okitegeera bulungi kwata akatungulu kano teekamu amannya g'omuntu oyo gw'asengula omuntu yogeramu ebigambo ebigamba nti njagala obye mu kifo kino nkwawudde mu kifo kino weeyongereyo mu kifo ekirala kwata akatungulu kano kasibe mu kabeera akaddugavu tambula distance ewera kakwata okasuula eyo mugambe nkusudde eyo tobeeranga wembeera toyimiriranga wenyimiridde gw'alina mujjawo ojja kukwata akatungulu kano kateekemu amannya ge amannya ga mujjawo n'amannya ga bbaawo ogambe nti gwe gundi nkwawukanya ne bba wange nga bwe njawukanyiza akatungulu kano that is the same thing I want you to separate with my husband mwesimanya banyina mujja wange ekyo kyogenda okukola okakwata okasuule wala mujja otagenda kubeera wadde ennaku bbiri wadde olunaku lumu bwesimanya nyina mukozi munnange ku mulimu amazeeko emirembe mukozi munnange abeera ndoopaloopa ogenda kukwata akatungulu kano okakole bw'oti oteekemu amannya ga mukamaawo kakwata okasibe mu kabeera akaddugavu nibona akakwata n'okasuula mu kasasiro oyo omukozi ogenda kuba omugobi mu kifo ekyo sawa ya leero tetukyereegana bantu ebintu bingi bye tulina okukozesa omuntu n'omuwona nga tomusse nga tomuloze nti oba kumubonyaabonya nga tokumukoze ekyo naye n'omujja mu kifo ekyo neyeeyongerayo n'omujja ku muntu gw'oyagala neyeeyongerayo okitegeera bano nti nze njagala njawukane n'egundi yannemerako gundi yamalako emirembe kola ekyo togenda kuddamu kulaba muntu oyo nga akulinnyirira oba ng'alinnyirira eddembe eryo mukitegedde bulungi ya bw'oba oyina omukozi ng'akumazeeko emirembe mukola mu nnyumba y'emu omukozi oyo gyakumalako emirembe kino kyogenda okukola mubeere bulungi leero sibabuuzizza ntuukidde ku mulamwa ndowooza munaasanyuka bulijjo muli awo mugamba oyogera nnyo nabateereddeyo omwana w'abandi omwana wa baba niye bagambye nti mwana wa baba naye na bano temujja bantumize mubirekere awo